Erika de bye bye. Erika de bye bye. Erika de bye genda. Erika de bye bye. Banaye enakuzomwezinga musanvu December. Tulina concert yomukulu Freeman Washington. Tugenda kubera wali eri Zaana Florida Hotel. Mumanyiwo Florida Hotel okirirawo emabegawo apo admission charge. Tugenda kubera una bayimbi begwanga. Bon, namu yimbi chigomanya Uganda kukolera. Tena tugenda kubera nakuzomwezinga musanvu December. Yamusinyukira wamu. Don't miss. See you there. Bye-bye.